Omulamuzi wa kooti y'ensi yonna Julia Ssebutinde ategeeza ng'abakazi basinga okusiba misiri eby'okulonda nga bazeewo. Obuviira n'asaba abantu okubeera abeegendereza. Ssebutinde okwogera bino abadde atongoza call center ku Sheraton Hotel mu Kampala n'asaba buli muntu okulaba ng'okulonda okugenda okubeera okulukuna kw'amazima n'obwenkanya. Ategeeza nti Uganda ya buli omu nga buli muntu asaanye okuba omukakamo. Si kwe kulonda kwe tusoose okubeera nakwo ate si ffe tusoose okulonda mu Uganda. Ensi yonna ejjudde okulonda. Naye tweyise ng'abantu balamu ng'eggwanga erikuze emyaka ataano gino gye tumaze nga tuli be. Ssebutinde akubiriza n'abavubuka obutakozesebwa bannabyabufuzi abeenoonyeza ebyabwe. Jjukira nabo balina abaana abaabwe bayinza n'okuba nga tebali kuno. Bo baabaddusizza dda bali bweru. Kakati ggwe olw'okuba nga olina obusungu bwo oba maybe obadde tolina mulimu kumala bbanga ekintu ekitali kirungi ne bakusendasenda gwe bakolere bo kye baagala nga bo batudde wali bali bulungi. Kale nno muvubuka mwami oba omukyala mulowooza emirundi mingi abantu baba politicians baleme kubasendasenda na busente. Ekifo kino kitumidde the Women Institution Room kyasookera mu ggwanga erya Liberia mu kulonda okwali mu 2011 nga kyasibwa omukago gwa African Union nga kyawamirwa omutwe Ellen Johnson Sirleaf nga ye pulezidenti owa Liberia kati. The Women's Situation Room started in Liberia during the 2011 presidential and legislative elections. When the women of Liberia saw us escalating towards violence and decided it was unacceptable. Enteekateeka yali yabuwanguse Kenya, Sierra Leone, Nigeria ne Senegal. Omukwana gw'enteekateeka mu Uganda, Yvette Kyeso n'ategeeza nti ffe kino tebakitaddewo kwanganga buvuyo bwokka, wabula n'okulaba engeri y'okwongeramu obuvuyo. We are not just election observers. We are conflict resolutionists. We resolve conflict in real time and we do it as we go along. That is what happens. We don't wait and just file reports and put them down. We actually resolve the conflicts as they come into the room. Ekifo kino kirimu abatundizi by'okulonda 5,000 ng'abakola mu disitulikiti 15 ezoogerwako ng'enzibu mu kulonda. Ennamba entongozeddwa okusiza obuvi eri 0800333111. Tulina essimu yaffe nga ssimu eno si yakusasulira omuntu yenna mu Uganda abanga alina kyalabye ekitali kituufu mu ngeri nti kiyinza okutabangula emirembe. Essimu eyo eri 0800333111. Nyangu nnyo. Mulukungana lulumu kalabalaba omukulu okuva mu kago wa Bulaya Edmund Kuka na Sibu Dautonizi abeebyokulonda tano mubanda nga bano bakola mu kiseera ekitono. Omulimu gw'abano gwa kwetegereza okubala n'okugatta obululu. Amawulire aganakuŋŋanyizibwa mu kulonda gaakuba kalabalaba omukulu ng'abiri omwezi guno. Rejo Ndakasi yakusakidde Green ku Wabukedde TV.